bamutaiza ne bamukuba kubula kumutta. Tamusuza anyumye ngeri giyagudde mu babbi bano. Ne bamukuba ekinja kuliso ne bakulita n'ensimbi esoba mitwala 30 n'essimu. Kati omu yali asigadde yakero lango n'omukutte. Naye nakomawo n'antakinga n'akuba ku mutwe n'engwa n'endozi ng'amaanyi ne batwala essimu twala n'essente ezaali zisigaddewo. Niyo okuva okutuuka eka. Najjanjavula. Mukadde kana atudde wakata kyakola wakati mu kusoberwa nga yeebuuza kyanaaliisa abantu be. Kiva nti ndi mukulana nnyo ndabe nti at least liddamu lirabe. Tensobola okuddamu banoonyeza ekyokwakyo ky'okulya. Mu nnaku bbiri emabega, Remi Nassazi nga naye mutuuze w'okukyalo kino akola ku mobile money, bakyala kimpadde naye bamugwikiriza nga ddi waka ne bamukuba bubi nnyo. Ne batwala essimu gye yalina ssaako n'okukulita n'ensimbi ze esoba mu kakadde akalamba. Namugamba bugambi ssebo tonzita ne muwa ensawo gye nnali nnina. Ne batwala essimu yange ekola, yaliko akasente, waliwo ko ne bukasho obutonotono bwe nnali nnina. Nabone babutwaliramu. Ennyumba y'omutuuze ono nayo yamenyeddwa ababbi babiri abaali bakutte ennyondo n'ekisone bamunyagako ensimbi ezisoba 500 wamu n'ebintu ebirala. Yalina kiso n'akiwanika bw'ati. Ne bakwata sente ezaali awo ku dinisa ne baziggyawo ne bakwata n'ensawo yange. Awo ne batandika okunkuba ne bankuba omumwa. Mu bbanga lya ssabbiiti ssatu zokka abantu babiri be baakattibwa mu kitundu kino ate abalala bataano ne babatematema ekyongedde okuwanisa emitima gy'abantu. Kumpi n'awaka wange bayingirira omutuuze abagenda okudduukirira nabo ne babatematema ne bagenda n'ebisago. Kitegeerekese nti kati abatuuze bano batandise kuyingira nankoko sikulwa nga batemba bagwa mu buufu. Kati abali banyuka ennya tunyuka ssaawa emu. Abantu babakuba bakolachi. Babatta mu mayumba bayingira. N'oba weunguddeko ngezeko manju. Era osanga bakumenye kale. Tuli mu kutya. Tetumanyi buyambi tugenda bujjawa. Obubbi obw'engeri ng'eno tebuli mu kitundu kino kyokka. Wabula busaanikidde ebitundu bya Kampala n'emiriraano. Ng'ennyumba z'abatuuze nnyingi zimenyebwa. Wadde nga ky'ekitundu kino embeera esusa ogw'omulamuzi. John Baptist Kyakonye nga muwandiisi ku lukiiko lw'ekyalo Gangu A. Agamba bazadde bangi abaana babatigomya bamanyi bulungi. Bavubuka bangi nnyo bye bakola ate baagala ebirungi bingi nnyo. Ate bazadde baabwe tebaagala bagambako. Ababbi babamanya naye ne batayagala kuba reporting olw'okuba baana baabwe. Omuluka gw'e Busaabala guli mu zooni eziwerera ddala 10 ne ka police post kamu. Omuwendo gw'abantu mu kitundu kino nagwo gwongera kulabya olukya. Ekirowoozesa abatuuze nti waliwo obwetaavu bw'okwongera poliisi ez'enjawulo mu kitundu kino bwe kiba ng'omenyibwa amateeka bwakulinnyibwa ku nfeete. Semwanga Godfrey Kabuzi meya wa Makindye Ssaabagabo wamu n'abakulembeza abalala bagugumbudde poliisi ne gavumenti nti bateekeddwa okuba nga bamanyi ku byonna ebikolebwa. Tutandise okukakasa nti ndowooza mu sisitimu ya security mwe muli abakozi b'ebikolobero bino. Bo bano bwe bayita bambega be batugamba nti basobola okubeera mu kitundu kino ne banoonyeza ku babbi ba. Bo bakola ddi? Naye babeeramu ne bakalakasa n'emmundu ekiro weekumakya bwagenda okulya gundi bamubi gundi bamubi. Tufoomingewo obukiiko bwa security committees mu bitundu byaffe eby'ebyalo. Tuleme kweyunulira ku bapoliisi kubanga nabo oluusi beebaka ate oluusi basobola okuba abatono. Fred Enanga omwogezi wa poliisi mu ggwanga agamba poliisi emaliridde okulinnya obumenyi bw'amateeka ku nfeete era akaddeko n'ebitundu ebyali byeggibwamu poliisi zigenda kuzzibwawo. Bulijjo wabeerawo abamenyi b'amateeka abapya abo bakola ki? So n'ekino ekikwekweto kino tukyalina amawulire ge tugoberera tujja kuba tubawa lipoota endala enzijuvu. Ababbi okwegazanyiza mu bitundu abantu gye bawangalira ne batakwatibwa oba n'ababakwatibwa ne bayimbulwa amangu ddala kimalamu abatuuze amaanyi okuwa poliisi amawulire ku bumenyi bw'amateeka obugenda mu maaso mu bitundu byabwe wamu n'ababbi bennyini okwongera okutigomya abantu gwe ate abatabonerezebwa kimala. Ronald Kitanda, BBS Terefayina, Ageesigika. Wow, minister of Nanyi.